ng'ennaku z'omwezi asatu December mwaka 2022 omukago ogugatta amawanga 27 ga Bulaaya ng'ogye ku Bungereza mu European Union gwadde ku bukwakkulizo k'ebitundibwa mu Bulaaya nga bivudde ku ssemazinga Africa. Bano bukwakkulizo babisigamya ku kutangira okusanyawo obutonde bw'ensi naddala ebibira n'ekisalibwawo nti empawo kirime oba ekisolo ekijja okutundibwa ku lukalu lwa Bulaaya kavuna kiba ng'okirundiddwa oba okirimiddwa wabadde obutonde bw'ensi obusanyiziddwawo naddala ebibira. Ebirime byano okulayo kuliko emmwanyi, kokoa, ebinazi, soya, emiti omuva embaawo, rubba nga kugasa n'ente nga bino binasi byakuddamu okusala kenja okutuula ku lukalu lwa Bulaaya okusuka ennaku z'omwezi nga 3 December 2024 singa ababirima banaaba nga si bawandiise kiyamba okulondola gye babirimidde oba gye birundiddwa. Mu bufo bw'enkya ya leero minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulimi Frank Katumwebaze atongozza omulimu gw'okuwonesa abalimi b'emmwanyi mu ggwanga lyonna kiyamba okumanya omuwendo gwabwe ko n'okukakasa nti bitukana n'omutindo ogwateekeddwa amawanga ga Bulaaya. Enumerators will record essential details of the value chain actors, such as their name, the farm name and location, type of cost grown, Arabica or Robusta, among others. Minisita atubulidde nti newankubadde obukwakkulizo buli ku busuubuli bw'omusanvu basazze okutandika n'emmwanyi mu byonna kubanga ebitundu 6 ku zo zitundibwa ku lukalu lwa Bulaaya so nga zikwata kyakubiri ku bitundu Uganda byetunuulidde okuggyamu ensimbi ng'oggyeko amafuta. So tujje politics mu bino fena tukwatira awamu tutunde emmwanyi bwe kimala kutunda emmwanyi tugende mu bya yero ne bulu ne red n'ebira. Wanakasiza nti okuwanisa abalimi b'emmwanyi tekulina kigendererwa kyonna ekikusike ekigendererwa ekikulu okulongoosa ko n'ogaziya akatale eri abalimi b'emmwanyi aba Uganda. Tewali agenda kugamba leeta omusolo, no, ab'omusolo baba bamusolo bati kino kyakubayamba okukakasa omwanyi gwaffe guva mu ndimiro ezitayonoona butonde bwa nsi. Tukitegedde nti abakugu mu Bulaaya bakweyambisanga tekinologiya akenga ng'asinziira mu bbanga owa Google Map okumanya ekifo awatuufu awalimiddwa emmwanyi wakakasa nga tewali bibira ebyasanyizibwawo nga tebannazirima. Tewali bulimba wena akakasa GPS omuntu n'agenda ne ku GPS map yonna n'araba waliwo ki before kati waliwo ki. Okakasa nti ekiwendo kino tekigendereddwa mu mmwanyi zokka. Minisita agambye nti abalimi abalina emmwanyi kuno okulunda ente byonna byakuwandisibwa lumu. Ne faamu zetunawandiika wadde tukuwandiise ku lw'omwanyi faamu awo oba olinawo ente data y'emu ejja kukavalinga byonna. Babalimi abavubuka abegatira mu kibiina ki Young Farmers Federation of Uganda batubudde nti empawo kabike balaba mu kuwandisa abalimi bano ko n'abeenyigira mu by'emmwanyi byonna mu ggwanga kyokka kadde akaweebwa Uganda ak'emyezi 18 okuwandisa abalimi bonna mu ggwanga bagamba tekamala. Amaka o household eziri mmwanyi ziri akakadde kamu 800. Abantu abo tunaabatuukako tutya? Tulemeddwa okuwandiisa olaba n'ekya National ID kikyagaanyi. Balina obweraliikivu nti abamu ku balimi bandigaana okuwandiisibwa kubanga batono okuba bategedde obukulu bwa kino nga kino kiva ku budde obutono obwaweereddwayo okubasomesa. Ojja kujja ku faamu yange oli akugireyo ejjambiya tewazimusimbira tewamuteerako ssente. So kitegeeza ki nti tulina okusooka okusomesa abalimi. Kati basaba gavumenti etekwa omukago gwa Bulaaya ku nninga ng'oggyeko okuyisa obukwakkulizo ebekinga egiyamba gavumenti yaakuno mu nsimbi ko n'ebikozesebwa okuwandisa abalimi b'emmwanyi bonna mu Uganda. European Union nga bwe yateekawo etteeka naye ate nga banyumirwa nnyo okunywa kaawa waffe bandibadde batuyambako ku byuma ne ssente okulaba nti etteeka eryo lye baagala okukola lituukirizibwa. Omukago gwa Bulaaya gugula emmwanyi za Uganda ezikola ebitundu 6.10 kweze zitundibwa okuva mu Uganda. Ngumako gw'ebyensimbi guno guwedde 2023-2024 emmwanyi ezikola ensawo obukadde 6.13 zatundibwa okubweru w'eggwanga akano ke kawumbi ka dola kamu mu obukadde 14. Samuel Sebuliba, Agafe Kusipak TV.